Ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ewedde Loodi meeya wa Kampala bwe yali ayisa olukiiko lwa KCCA, waliwo omukuumi wa kansala Bernard Luyige yajjayo emmundu ekyamuviirako okwambalagana n'abawagizi ba Lukwago. Lukwago yasaba wabeewo okubuuliriza ku nsonga eno ng'agamba nti obulamu bwe buli mu katyabaga. Nsuubira baali badde olwaliro poliisi yavuddeyo dda ne statement eraga nti abantu bano babatwala mu mbuga za kkooti n'okubatwala kati mu mbuga z'amateeka naye n'okutuusa olwaliro tebannaba kubatwala katulinde tulabe. Wabula waliwo ne bakansala abalala bazze bavaayo nga nabo bagamba nti beeraliikirivu olw'embeera eriwo ku by'okwerinda mu KCCA nti nabo obulamu bwabwe buli mu katyabaga. Kinneewuunyisa nnyo okulaba nti obutebenkevu busobola okutwononekako olw'abantu abatalina buvunaanyizibwa. Kansala nga bw'ayogedde wano meeya Ssebaggala teyalina musirikale n'omu. Ne bwalingawo problemu nga bazenkawuntalinga era ne bazitereeza. Naye bwe tulaba mu kisanja kino nga meeya waffe alina abapoliisi abamukuuma, ne tulanga ne bakansala nabo batandise okuba ne babodegaadi baabwe abalina emmundu, awo nze nga kansala asiimwe tutandika okufuna okutya nti ebyokwerinda kwaffe ddala biyimiridde bitya. Era mbadde nsaba poliisi etwongere obukuumi wano mu KCCA. Sinze nze Kaluyiga ne bakansala bajja kweyogerera nabo bali mu mbeera ey'okusibatiisibwa. Nti gwe samba tujja kuba amayinja tukutte, tujja kujja ewuwo, tujja bayira asidi. So batiisatiisa buli omu. Kinajjukirwa nti ku lunaku lw'eggulo waliwo omusajja eyabadde alumbye Lukwago ng'alambula takisi za paaka era katono bamugajambule. Poliisi evuddeyo n'etegeeza nga bw'eri mu kunoonyereza kwemulugunya okuliwo ku bakungu bano aba KCCA. Kunoonyereza kugenda mu maaso era tulowooza nti bw'anaaba asusse ng'amaze okujjanjabibwa tujja kumuleeta ku poliisi ayambe ku poliisi okunoonyereza ekigendererwa kyabadde ky'okukola ekikola ng'ekyo. Wabula abatunuulizi bagamba nti bino byandibye ebyobufuzi mu KCCA mu kiseera kino ebivuddeko bakansala okwetemamu ku nsonga ezitali zimu naddala ku bumyuka bwa meeya. Dindubo wa Sava, NTV Akawungeezi.